Buno buvunaanyizibwa bwa UNRA okulaba nti nno amakubo galina okukolebwa. Emyala gino kati emyala egyazibikira gye gyaleese okubeera nti nno enkuba bwe yazze nnyingi nga mukoka talina waayita nga bagamba nti enkuba tezibi amazzi tegazibirwa kkubo geetemedde kkubo. Tukola buli kimu ekisoboka okulaba nga tumayiza omulimu guno mu bwangu nnyo eddala. Mwalabye bwe twafunye obuzibu buno twasitukiddemu etuleeta matiriyo yemulaba ku saiti n'ebyuma kulaba nga omulimu guno tugutambuza mu bwangu nnyo eddala, kisobozese ebyentambula okuddamu okukola ki n'abantu okwegazaanya oluguudo luno, kubanga ekitundu ku luguudo luno kyafunye obuzibu. Era olaba nti bulooka bwe zituuka mu kifo kino zitambuza kasoobo, n'olwekyo tusuubira nti sande weneetuukira omulimu guno gunaakukoze ki guwedde. Buvudde ku mazzi agazze geeyongera mu nnyanja zaffe wamu n'ebitoogo bino. Mazzi gano oluusi gatendewalirwa nti gye gaali gayita ate tutaddemu ebizimbe, tuzimbyemu, tusuddemu obucupa nga bwe mulabye, n'olwekyo kati ganoonyawo okuyita galwanagala tegalabawo.